Sinaba kulaba kyangayomba n'omuntu yenna wanene. Bwe natuuse mu ddwaliro bagambye bamubucwa yakamala bukyezi n'obucwa bamutega bucwa. Banange babadde bafaaki naye omusawo n'agamba nti bwakamala wikyezi bbiri abonyabonya oba bamuba bati abantu banetima mu nsi naye yakikoze naye muzadde yebale kukikola kasa naye mu nsi ya Mukama Katonda amulaba, Katonda amulengedde amulaba. Omuntu wotuukira okukola omuntu nga Asiya bwati mu mbeera gy'afaananamu, kati omuntu alina omuntu ayinza okumukola ki? Omuntu omulamu naye Aisha nga bw'afaanana n'omukola Abantu tuveemu emitima emibi kifaananamu ekityo bannange. Lwaki abantu Atukoze emitima bubi. emibi? Atukoze bubi. Atukoze bubi. Bo bagenda okulaba nga ati obucwa bwakamala wikyezi. Atukoze bubi. Naye Atukoze bubi. Mukama ajja mubonereza. Kale neŋamba ati aye guma ajja kuterera ne bamulongoosa muna saawa 9 nga bagamba safudde. Amaziga gano gatukaaba Katonda Talina yandisasudde bwali oyo. Oyo omukkeko omuwa obutwa, lwaki oba omuwa obutwa? Eyandibadde atambula mu kkubo n'omusasi Yabonyabonya. anoga abambi omwana oyo, eh? Naye gwe Atabadde n'omukkako ndali. n'omuwa obutwa. Naye bannange omuntu oyo akikoze Mukama ajja mubonereza. Mukama amubonereze. Ajja mubonereza, bamuwadde obutwa. Naye Poison yense Mukama Aisia. ono tali asi. Omusawo yagambye obutwa bubadde bumaze wikyezi Ajja mubonereza. bbiri. Oletima libadde livaawa Asiya atayomba. Atayomba. Omuwa ekyokulya alya innocent. Atayomba atakola. Ayi Mukama. Omuntu w'abantu. Mukama oyo omuntu musasule, musasule. Mukama tamuwa balaayo oyo n'afiirawo naye Aisha atayita Mubonereze yakikoze. ku muntu. Omwana abuuza, omwana akola ki, omwana abuuza, omwana atayita ku bantu, naye ensi eno. Mukama ajja mubonereza. Mukama amubonereze. Poison yense Aisia. Mukama ono tali asi. Ajja mubonereza. Oletima libadde livaawa Asiya atayomba. Omuwa ekyokulya alya innocent. Ayi Mukama, Mukama oyo omuntu musasule, musasule. Mukwano agenze, mukwano, naye mwebale byonna byokoze, mukwano, bibadde okola byonna. Mukama akuwa omukisa. Asiyaganye, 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 mukwano nange aganye era afudde nga ngamba banaye temututteko okulaba ku kiggulu, naye okuba nti meneja we teyaliiwo ate nga tekisoboka. Naye weebale byonna, Mukama akuwa omukisa. Bambi nange bannange temuneerabiranga wadde mukwano gwammwe agenze, mujjanga wendi ne mungumya. Kale mukwano, mujjanga ne mungumya, mujjanga ne mungumya baana bange. Ansi yantaddeko bansudde omulalu, kati ndi mulalu, ndi mulalu, ndi mulalu. Naye kanzikakkane nga we muliwo. Kale mukwano, kale mukwano, naye webale byonna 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 bambi, webale nnyo. Ayagala abantu. Namusinkanako omulundi gumu naye twanyumya emboozi nezigamba twemanyi, era nagamba nzije mulabeko, sifunye mukisa kujja mulaba nga Nange era abadde akwesunga n'ennyonyi munnange tagirinnye, tagirinnye mukwano, tagirinnye, tagirinnye. Pasipoti agirese awo, agirese awo mukwano, agirese awo mukwano. Webale byonna byonna, webale okusimbira Asiya, newankubadde nga tagisuzeemu, naye tubeebaza mwenna aba TikTok. Webale byonna, TV gye waweereza ng'oli e Dubai yatutuukako, buli kimu kyatuuka. Mukama abawe omukisa. Webale okwagala Asiya, mwagale ne muganda waffe mu bulamu obulungi. Aha, tugende. Ebigambo nina bitono, ebigambo nina bitono olw'ennyiike n'ennaku gye tulimu olw'okufa kwa mukwano gwaffe, muganda waffe, tiktoka munnaffe, ate nga yali yafuka komediani munnaffe. Njagala okutuusa okusaasira kwange. Okay. Ngenda kusooka okutuusa okusaasira kwange eri famire ya Asiya, era ntuusa okusaasira kwange nammwe eri ababadde bawangaala naye, ntuusa okusaasira kwange eri batiktoka bannange abaluzinze oba abafiiriddwako muganda waabwe. Tufiiriddwako muganda waffe abadde yafuuka mukwano gwaffe nnyo, entertainer waffe, ate nga abadde mwana mulungi. Sirina byakwogera bingi, just njagala omwoyo gwa Mukama ogwa Asiya, omwoyo gwa Asiya Omukama agulamuze kisa. Nammwe abawangaala naye, ababadde bawangaala naye, mbasaba Mukama abagumye. Asiya waatali mubeere bagumu, embeera ejja kubeera bulungi. Ate kunga ba tiktoka bonna. Naye njagala just kubategeeza nti oba togenda kusobola kugenda kuziika Masaka gye bagenda kuziika Asiya, ekyokujja wano kyalibadde kirungi. Bayinza okuba balina ensonga zaabwe lwaki tebazze wano, naye nga kyemmanyi ekintu bwe kigwa mu nnyumba ebintu ebimu bisobola okulindako. So Asiya abadde wa mu nnyumba, abadde tiktoka, so get time if you're tiktoka ojje osooke olabe ku mugenzi, era oyinza okumuziikira wano n'amabugo oba n'ekintu kyonna notasonga tugenda kusobola kugenda gye tugenda muziika e Masaka, osobola okujja wano kubanga kino kyagudde waffe era ffena kitukakatako. Kati mwena mwena balina ebibuuzo eri omusajja ono Mutoro, dakiika emu ngenda kuwaayo omwomu, ngenda kuwaayo omu. Kasente temulabaawo otugayaniza muganda waffe bweyagala omukubako eriiso oba omukubako emmunye, tujja kusaba ogenda okukalo naye basaba mukuume obukasitamu, kubanga mu butuufu embeera tetulimu tetwagala tukungayo maziga malala. Abakungu bangi nnyo bagenda okujja wano okubeera nga balaba.